mwana wange Jovi. Jovi ng'akyali waggulu awo. Otyo abakulu baŋŋambye nti bw'abazze ekyo nno wadde tebannaba kusaba nga naye akyetegekedde nga nkuba ebindabinda. Jovi kola poozi 5 abalala bezaalema bakaabire mu mukolo guno. Kola 5 nga buli poozi gy'okola bakuba mu ddiiro neyewaana ne kaafu k'ennyama ak'ebyenda ke yeewaana sigula ennyama nderuka. Kola byonna biggweyo ate omwana omulenzi we naye mumwebaze. Jovi agenze n'abungi bavumbula muvumbule. Omubi bawakula muwakule. Ne bakuba akatayingo bagakakubeego wamwe wakulira naye owa omuvumbudde omujja emmaka yasiibula emikisa gye azze nakyo. Era weeteeketeeke ku kitooke bagwa bonna paka kufa ku ttaka ero ne bayita eggobe. Ffe eggobe tulinganga kinyonyi kikalooli kikola kitya ddala kigamba okubi naawe twala eri. Akati mu kaseera kano ngamukirira Jovi mwana wange kkirira paka ku ttaka. Omwana wange tokumenyera siguba munzaalira abadde kiye. Mulenzi oyo tuwulire mu bigambo byammwe. Nze nange maama wo namwaniriza ne muga nti I don't love you bananas follow. Sikwagala bitooke byebigwa. Kale yaniriza ku Solomon tuwulire tukuŋŋaanya amagi gaffe. Katuwulire mwabakateni mujjeewo mwe mwagwa ku kino kye batuuseeko wamma Solomon mudde mutuwulire. Kale bebi komaawo uzuri wako kweli unanitoa jasho. Mafuta ya mapenzi nitakupata mimi na wewe tuvuke mpaka Dar es Salaam hadi Kampala, wengine si wataki takataka, penzi lako kwangu ni balaka. Nina wewe tunafanya kale katuwekola obudde akaviri ke kapya gwe mulungi kwodigida kyokka Jovia naawe sebo kitange otyo bano be bannyinaffe. Jovi sembera mu maaso kaka asooka abawe haga ati haga gisembeze eno beeranga mu kiga akola atya ddala mu kiga taluyisa haga olukulengera haga n'omanya nti ebitabuse haga ogweyo saagala mugaye nti mulamu nakulaba. ate kisinza okusanyusa ku bano bonna olabira ddala nga bagwanidde kubanga bonna balabika bali mu ddya lyabwe. Jovi ya mkwano Solomon terera katufahidde wano ng'abooluganda. Weewaawo Jovi ya mkwano otyo nga twagala okulaga omukwano gwe tulina gy'oli. amiina banaye tukuleetedde ebibala otyo tukuleetedde ebintu bingi nnyo weewaawo nga bibi omukwano. Jovi bikwate nalo mulimu ki tukuleetedde ebibala bino tukuleetedde apple. Ebibala bino mukwano nga twagala obala ebibala. amiina ebibala ebyokwagala weewaawo nga Bayibuli byeyogerako ebyokusonyiwa. Jovi tugenda kukwagala. amiina Yagala muganda waffe Solomon bw'anaaba ayagalikika naffe tugenda kukwagala banaffe tulina omukwano ndowooza okulaba. daddy atayagalika abeera ati kama yeebazibwe. amiina nnyo tubaza Mukama akola Jovia. Jovia tusanyusa okukolaba mu kika kyaffe. Tugenda kukwagala n'okusingayo ndowooza n'abaakuzaala. ekyo kikulu nnyo. Tugenda kukwagala kubanga Solomon akwagala. amiina nze kyenyinza okugamba tusanyusa okulaba oli muwala mulungi. ndowooza okimanyi nti Solomon musajja musaveya mupunta okuva n'olwaleero oba okuva mu epo. Solomon agenda kusimba buli kayinja waleme okubaawo omuntu yenna addamu okukusaaya okubbenga mu Buganda kati oli kyabbeeyi okusinga ettaka. waliwo nono wona asembye emabega muleka ayiseewo obubaka. Omukwano Jovia nasense okulaba mu kika kyaffe. Weebale Solomon atumye otyo akuwadde ebimuli ayagala osigale ng'oli nakyo. mazima agambye weebale kuuma bwesigwa. amiina
ate nno mutandika butandisi nona akyaliyo ng'omwezze mumazeeko taata twaze tulinga katogo ka mugu anti waggulu kaba katokota nga wansi kasiringa twala mpula kati tukwaniriza mu famire ya famire yonna nsanyufu okulabako beekwetegekedde asanyuse nnyo okulaba Solomon antumye buli wakomangawo akategeka tekaliyo ate bane katuulye koona asembayo kati nno oyo ddadi asembayo yoyo gwe nakunyumiza amiina tukwaniriza nnyo mu famire ya Bemamba weewaawo Solomon akwaniriza nnyo era antumye nakugamba akwagalira ddala era nti oli kimuli kye bw'atyo ye bwakulaba ate era olubeera kimuli kye taata batuwe entambula muganda wange antumye nkugambe nti eno jjozze zaawera njaga bafuna Ethiopia afuna ekifaananyi ng'oyimiridde ne balamu baabo bakuwa ekifaananyi ekyawamu nakati akadiriti agambye atya